okuva mbanafe aba Uganda Cinema Studio 22 yesawa tubenga tandikira mbulambalamba era nga nagaye tuba tugenda okulaba kina Uganda wabawo ekyokuyiga kye tuba twolekedde 2S Film Production back to second andikwa era nga tugende maaso Namwanje Sofia Bale Richard nango obi Betty ekyali ntandikwa Mukibi Mire Mwanje Steven Nasozi Adija Kisitu Stanley twatumanye ku mulundi guno Njabala twatulidde story nyingi nyezi kwatana ku Njabala era twawulira engero nyingi ezize zigeresebwa ku mwana oyo obuwala amanyidwa nga Njabala mama omulungi omumbejja wange katulengera makame tandikidde mama wuno agenda maaso atereza ebyokulya gese nzoze munnango alina omwana gwalina ewaka wano amwagala nnyo amuyita namumbejja wadde tava mulyo lwabambejja wuuyo Njabala atate ekyono oyambala kibetayoze namuneereti engoye ezo mwana nge njuzeyuzeeko mpola toweekoona anti owulira owulidde ekyali ntandikwa omwana bamwagala nnyo talina mulimu gwakola waka buli kimu maama yakikola kati amutumye engoye agenda akole ki ayoze ekyali ntandikwa galeeta ngoye amutumye ebbaafu maama nze nange enkoowa kale nno sooka otuule ono ajja kujja aleeta ebbaafu mwana nga ate nalaba mukulanjala mu bigere oba naye kanjereetere talina mulimu gwakola omwana ono w'obuwala wangi okomyewo taata owabula enze ng'ajja temunataka yokawa kulya munnanga akokulya tunakateeka ekyali ntandikwa uyenjale muno tanabako kyaje olaba ne munnoono munnanga omwana wuuyo tannabagira gwengeri gy'ova okukola ate munne n'omwana asibye katannalya kaki oba okola ebintu biri omala otwalemu soko yoze engoye binankani ebintu ebyombuzi tuzira ku ttale olete ne ku mazzi ne maama ono ye talina mulimu gwakola nze nva mu kibira ono tannabaako kyakola kyokka ate nze gw'otuma okuleeta amazzi nkutumye ondaba mukama oyagala kunkuba omwana okuze kati ayala kuba kale ngalamidde kuba taata gw'ozaala kuba gwe maama ewaka wano oludde munnange mukulu genda oleeta sabbuuni stupid of yesterday mwana nkutuma ondaba mukama yegwe maama kwata oluyi bakwagala nnyo olimba maama omwana okuya omwana wange olimu amagezi maama kinkuya oluyimba nnyo mpulira nze nagantalaze wulira ekyegyo amusabudde kakatuddeko mu kiroverove super ogawulira agendo gamata era bagayita gannamata neyanziza gannamata gange kyokka eryo atwagamu nnyo everyday ate olaba omanye abaana bali mukwano tebabula oli bulijjo ne waba atunulanga enswa bwe bamulaga laavu ati gira kuba oyina mangi ate gengedde nnyo nkyakuwa sokoleke tali mukwano gutaliimu kutona ne muwogo yakuwadde ekibanja kyogamba byonna byogedde ebyama omukazi ayinza okusuula eddalu n'obanga omutamiivu ayogedde nga bamuwadde ekiki ekibanja kitaawe yamugabidde ku ttaka kaka yagenda tandika kulima nga teri yamulemesa buli kyonna ekibala ekinaavaamu ajja kutunda alabike ndi bafuna akasente tuddako ewa Njabala gwe bakuziza ekyejo fudde bannange mwana tunadde mwerabidde mukwano tonna bakugira enjoka tezisaanuuse nabadde neerabidde munnanga amawulu nabadde nga tadde eri ate nenga omwana tajja sobola kujja mawulu mu kabada kyekindeese munnanga ononsonyi wanduddeyo mbadde ensiga nakitegedde kankulete kandeeta amawulu ekimuleese emisinde yabadde erabidde nti omwana emmere ayinza obutasobola kujejjirayo emmere ebadde wali mu kabada sooka oli omuwogo ogwo olabe ekiddako waliwo ayingiddewo awo kyala ono omwana ow'obuwala ye Njabala muganda aliwa gwe maama njokono ambuuza batya ajja nakuntuza muwogo jange omubulire tunulira omulongo kato yegowuyo tukyatandika gye tuli mama gyali mulu tukyatandika firimu tugenda maaso bwe bulungi naffe gye tuli eno kozi omwana wange oyo yabadde alumu munange omwana twabadde muyalo n'onsonyiwa mbadde sitegedde ndyoze ne nga mbadde nkyamutegekera kaalidde ku kiwogo mutereyo eno ekyo ekijanjaalo
omanyi omwana omukuzi ekyejola n'engaaya atandise okyuka mu mbeera kyosanze yakakirira mukwano gwa batya ye mwana w'obulenzi maka muno muganda wa Njabala ng'amulagirira oli agenze kutema mando naye ennaku zino ayina kanitanuulu ekyokero kyaliko eyo katompe ku mazima maama ayagala amazzi gy'omuwa amazzi nze tansumbuwa tunulira omwana omuwala ono omuno munaye leka tugire kandeete mulongo munnange omwana oyo tasobola kuleetera oŋŋamba nenkuleetera buli kyoyagala ye maama katudda agendayo taata kati kenamugambye laba laavu ndayo akaye yangande nateekawo ebikata okukonya sijja kakanya ngesaaka laavu eri leeta kokonya amapeera naye tonkokonya ebirala natugende tulye neggali ag'omunnyo mutaka ali mulaavu jangu gwe odde wammwe ffe tulina amapeera linda gwe kenda kutwala mu ggoowa kwata lino wagaliddeko gano ono y'ebirabo ebiriwo byamapeera gunze mapeera otuuka mu maka n'olagawa maama kiki naye kyagira taata obe nga mubeera mwenna tyamuni kitaawo yali w'amapeera nnyo kitaawo nga lujja nsawo y'amapeera omusajja nga atona nnyo ne nga kankole ki kambe naye katuddako wa batya ali wano amunyonyolamu batya mune oba mwakuza mutya mwennyuko mwana namuvaako oyo tunulira nga musaba amazzi ng'akerebera ng'ayita nnyina gwe maama ono ayagala Njabala afuuse emboozi ku kyalo wali olw'okuba talina mulimu gw'asobola kukola yeye kimukuza mwakuza abaana ekyo ekimukuza naye omanyi tugende ffe wamma mu byaffe oyo omwana muveeko ensi aligiraba okufa ali kuyita otulo ate waliyo ki andi yagenda okutwala enku zange oyo omusajja agula bulungi ate mbadde njagala n'ekyokero akyakitikkireko wulira bizinensi batya gyalimu y'amanda nanku bizinensi alimu y'amanda nanku tugenda maaso abavubuka b'okukyala envuumuulo simanye koze ntya mafuta gampeddeko sikyalina 10 kyonna mu nnyumba emmwanyi nazo tezigira mwanyi z'okulonda zino nezimalako emirembe musana kakati soko jewa ono aba ayita oyomu ku bavubuka wali ku kyalo abavubuka embula kalevu muzeyi ng'amuyita muvubuka ono ye musana ngamponyi sinaba kulawo kinkoze bulungi munene nkulaba osanze nina byendowooza wano ate wenkulabidde nenga kanjye nkuyita oba ekirowoozo onookigula ono nga dda miti ogenda somba gino gyonna emiti ogitwala eri waggulu tuba tuli awo nga Njabala jebaani mama agaye muoleeyo sente agule ku binyeebwa naye Njabala naye gwe mwana gwe tusokima nakani ndi mukulu gw'omala gajjeri oboneka bubonesi nga mwezi tosobola kwogerako bulungi wenooyogeranga wapakidde akadongo ng'ate oba abantumye mpuliriza bulungi wuliriza seekula buli lukya ensi ekula buli muganda yamubuulira embeera gyalina okweyisaamu wali afuuse muwala mukulu naye embeera ze yeyisanga omwana omuto w'emyaka 7 buli kimu maama akimukolerera tagenda okubeera nawe mbufu yamugamba looza maama agenda kubeera naye ebbanga lyonna ojja tuuka ekiseera ng'olina obuvunaanyizibwa oba olina okubeerako nga maama taliiwo ogenda kikolera ki nga weeyisa bw'otyo mugabe maama muwadde maama mugambe esimuwoze muwadde buwi Njabala mulina omwana n'ateebazana batya ne muwayo n'atagira omwana mwamukuza mutya ono nno nsimbi ziwoome yeewunya gye baakuzaamu mwana ono so nga ye ne waakuwa olwasa n'oteebaza ebampalana tuli muzeeyi osibeta muzeeyi katuddewo ne yagenza okulaba muzeeyi obumwanyi bwange bati njagala ompemu kasente muzeeyi bye bizu byalina ebe ziri 6 nkalu oba mpisi nzibulamu emisana ng'ebi alinawo obulebe bw'emmwanyi 6 kakati muzeeyi bukyabulamu ng'ennaku okwanika kakati mbadde nkyagende newakizza wulira kuba yampise ayina emmwanyi ze
bwenvaayo ono musana ye musuubuzi wa mwanyi asubula nkalo okusinga kale ngenda kujja kule kasazibanga zikazo gambe ennaku 2 naye nkoze etya musana ngamba bwana njuba soje mbeera woogize naawe ogiraba ate engeri gye gambye nti ate ogenda kubanga gw'obugula kati mbadde ngamba wakandekeddeyo oba nga nanka deposit nekinkakasa nimba nga okwanika nyanika na mutima gumu n'okwanula tojjawe mwanyi zange totumuzeeyi ate nzitunde ng'osasudde olwo nange mba muntu bibali mafuta njaga gulaawo muzeeyi addemu eraliikirivu ijjo mu nyumba yasuze temuli mafuta mu ttaala abadde amayina leero wakusulawo nga tagalina nti kisayakiriza gena mu kaakati okudde eno musana yayina muganda ye yoono yakiriza ye mwami ono w'amapeera agatonoatono ennyo agagaba olwalaavu kati annyonnyola muganda we nga bw'agenda okuwasa era omwana akkiriza agenda muwasa gwatayagala kukola kakati gwe omwana n'omuwasa gwatakola toyagala kukola tugagenda okulima toyagala kulima natandika inda totandika ebyo mbuziizo nze ngamba wandibadde oli musanyufu ku lwekyo nsanyuke ki ogenda oleeta omukazi atandika okuzaala nga nokola tokola ngenda kutandika ngenda lima eri amayuni manga n'ebikajjo tujja kugira tomanyi muzeeyi yampadde manga mu kiwonko monkolere ku kibanja kyange kati eryo nettaka lyange twala eri muzeeyi sadi yali yagimpa oweeyogeza wano ojja okunyiiza kikusangayo mbadde mpulaninga nakusaawo vanira nze eri esaidi gwe gye weegira gyogamba wo muzeeyi yampaddewo kisagenda kunfumbira tosanyuse ngenda kuwasa mukazi kisa nkugambye tosanyuse ekibanja nkigambye wombye buyombe ekitegeeza olina enkola z'endala nolira lwaki oli tasanyuse nga muganda we amugaye ku kyokuwasa waliwo ajja emisinde maama ali wano ye maama wa Njabala waliwo ajja emisinde manyi omuntu nga alina ekimuli yayasinda waye kiki abadde ate muti muyiza wange obulenzi yatandikira bagulu sasagaawo mwana wo w'obulenzi omwana buli kiri abadde akikola abadde amuyamba buli omugaso mafaako nnyo n'okuba ayina wale nnyo naye w'omanya nti mwana wo bagambye mwana agenze mwana wange kana nkubye omuggo okubye mboko munnange mukama katonda kyonkoze omwana ate omututte bwannange ku myaka egyo ng'atandika kusansa baga ayazira nyaawo omwana bw'atyo bwe yagenda tukyagenda maaso ate nga tukyatandika tulaba Njabala tugenda maaso ne firimu katudda ow'obumwanyi ensi naye tutabukidde ajja yeewunaanya mwami ono mukozi bulungi manyi n'okulunda tugenda maaso Lukembya sebo kakati Lukembya kakati ali mutemera ate za muzeeyi bisagazi galamu kasente nga ow'obumwanyi mwanyi okujjako musana nyamba ono ye mulunzi ebiseera ebisinga era alunda nnyo ente z'ewaka naye muzeega alina ekizibu kye akuyingira yeetaaga akasente nawe naawe osobola okubwetwa nawadde tosuubula mwanyi naye ompa naawe n'obasobola okuwaamu ndebe 6 ziri meka ndebe 6 mwanyi ezo nali nazivaamu nenzira mu kasooli naye ojja ogira n'osuubulako neera ku mwanyi endebe 6 azireese wa Lukembya azigule twawulirako luli ng'alina gwaziguza mbuzibulamu emisana 2 kale mpa nga bategeragana esigula mwanyi ezo aŋŋamba zisala nnyo zigula mpeka enfu ndebe ezo 6 nja kuwamu ogumu 2 waddemu gumu kitundu kakano ziri gumu 4 muzeeyi ekyo n'ekikumi kisigadde nja kino 10 nja kino twala eri
naye gwe engeri gy'oŋŋambye mbusimanyi zikyagira kanzi none kati njaze yanikira bintu ebyo saaga nejjambiya n'aginona mu kumubuzaabuza tayagala katugenda maaso so oluvannyuma lw'akabanga tulengera omuwala aba ali wano atema bikolokomba ye Njabala ono w'ekyejo maama nfudde mami maama yetemye omwana abadde ki jukira bafiirwa muganda yafiirwa omwana w'obulenzi omwana obadde ki mwana naggaana okuzanyisa kambuyagala kunkola ki bannange tolina wadde mwana olugala kataalu kutule mwana gwe bulijjo nkukuza obadde n'enkovu kuyagala kunkola ki mwana ajja kumalako emirembe ono akagala akatemye laba ettabbo myaka emeka toddamu kuzanyisa kambe egyo emyaka gyo giwaata otema bikolokomba bulijjo gw'ogifumba omujayi gange gugwamu mama lindago mama laba ekyejo mama tosira nnyo mwana mugaana akambe mwana mugamba zanyisa dole bulijjo nziruka wano naye ekikuleese kambe kiba ekaleka gwe tondeeta muzannyo bannange ensi neeri ku buzibu ye mwana oyo ow'obuwala maama gw'alina kakati nno naku ezaddako awo maama ali mu kusalira bitooke buli kimu yakikola ali mu lusuku asalira bitooke maama wa Njabala ali mu bitooke awo twagala tumanye kuba nagambye firimu bwe tulaba ekina Uganda nga kino wabaawo ebintu omuntu ofuna okubuulirirwa mu mutima bw'obanga oli mu mbeera efaananako bwetyo kyekiyinza okuddirira mu bulamu naye ate abasinga oli abiraba n'alowooza bya lubalaato firimu yino tugenda mu maaso era nga twagamba ebina Uganda byonna osobola okuba ni obifuna mu matundiro gonna agatunda firimu ez'abannayuganda firimu ez'abazungu zonna osobola okufuna firimu zino ez'abannayuganda era nga twagambye beesi yaabwe ey'abannayuganda firimu zaabwe zonna osobola ozisanga wali eri ku Jesco Beauty Center edduuka erimanyiddwa nga firimu center tugenda maaso asalira bitooke ye maama wa Njabala kumba alina kyatalaba laba emmamba alina kyatalaba ali mu bitooke waliwo ekibadde kyenyogotola awo wajjwa mugogo ogenda okulira ekimusaziza kyono olwamala okutema nekisulayo kino kigenze ate kirinda abalala agenda okulira okusanyalala okugulu waliwo ekimwanguyizaawo tandika kuba nduulu waliwo emisoto egirina obusagwa bw'omutawaana nga gwe gutemera guti maama kanda kulajana yasanyalala teyasobola kuvaawo wansi Njabala ali eno alinda maama wajje era oluvannyuma lw'akabanga ennaku 7 nga ziyiseewo omwana ono maama we ng'amaze okufa yabojjebwa omusota n'ava mu bulamu obw'ensi kaakati owa tewategedde tugenda asongoza omumwa tugenda maaso okusongereza kwana kale owa senga we yajja amunone oli mwana wa mwannyina gwe mwana gwe nze kikakyo nze ffe ab'enkebuka situzannya nze sengaawo nnyoko bino yadde akuteeka n'okula ekyejo tojja kuddaana okwesiruwaza kwata ebintu bye tugende okuva na leero ogenda kubeera nange kaakati senga agamba amaka agenda gatunda tegayina makulu nga tewali muntu omwana tasobola kubeera mu maka gano simanyi abalaba bibanja gye biyita ne gye bikoma obanga byamwanyi byako tugenda maaso abagenda senga buli kimu ye buvunaanyizibwa omwana ono taata we yali yafa dda ne maama kati yafudde kati amaka yagenda gatunda omwana amutwale saakunemesa bana ba property gundi bajja saakusangawo muntu yitawo
janja anyiba nyini asongolo liwana atunula nakani kigamba kutambula kireeta bulesi muzannyo saagala olaba ennaku wetandika okulaba omuntu omanyi bagamba zire bamuzaale teri atanazaalibwa ayinza kulaba nnaku kasita oba ng'oli muzaale ennaku erina okukulaba. Tugenda maaso abalonzi mutakali wano ye musana njuba bwaya kateba amuzikiza kampito mulaganyigiriza naawe jukira bafunamuko obutakanyaawo katono kwagala nnyo lwaki omulambo gwa oli wano wefula nakani muzanya buzanyi wano muddano nnyo kakusimanya kuza ekyejo wano mwagenzi natumalirawo tutaka minyoko kugenda kumuziika wano lwaki tebamuziika ewammwe stupid of yesterday senga si mwangu lubalala ogenda funda bayitawo deni olebeza bulebezangalo kansooke ntunde wano ndabe bw'otalime ate ojja kubeera eri ng'oyanjala lumbugu ngeza ninkusanga malanga ojja kuntegeera mwana kuleeta buleesi kutukuliza ano nakani omukazi n'alyoka azaala akaana ne kalyoka kabeera ak'ekyejo kutumalako mirembe senga yakayombaayomba omwana amututte atandika omulabira kakale oluvannyuma tuddako baba musana kikyate muto wange naye muli bumwesa bubi ne mukola sente n'otawaayo muno wadde lukembya akembya balamu bisagazi byani n'enziramu erimu tetutema bisagazi kumbe mweze mwanyi mulya ziwedde oli muzibonya sedeko obuzanya nalyoka aleeta obumwanyi kyoloddo nendyoka nfuna omudidi mutetembe bwobanga otandise okukola awo nno kinsanyusa bulijjo omutwalo n'omu okuba nti otandise kukola byo toŋŋamba mwanyi mulimu sente ozeze bikaweka muzeyi ponso kaanno ogenda mubuze mwanyi yaziguze ndi wa muzeyi ponsi yano yaguziza endebe mmeka zadde endebe nga 6 ate nange yaŋŋamba endebe 6 nemusasulako naŋŋamba owaayi namwe mwanyi nti nyina okuzinona kati ate gwe wazijjayo ate mwanyi yampa ndebe 6 era busende namuwaawo busende naye wabwavuddemu sente awo ate yaguzizza ye yamuguza kansooke mulaba obeeza ng'akyazirina yinza okuba tazirina mwanyi Njabala senga amulira ng'akerebera obukerebezi naye waba lwaki otunula bwoti kaakati tewali gwe eyagenda ewa senga ye bwamukerera okiwulidde katukole bwe tuti leero nange kantuule ndyeko ng'omumbejja njagala emmere ensange wano ogenda kukkirira ku mutuba wali mmange oyo njewo ettooke atandise omutuma waate emmere okisaaniko njagala ofumba emmere ongerekerako muwogo ye senga namwanje Sofia oligino nemuzi senga lubalala munna omwana jja kuddaawo toyagala kulima toyagala kufumba tosobola kukola ki senga batandiridde emiyembe tulya nefene wanje tunaalya fene lubalala okumusibya enjala oliise lubalala fene kolina ettamuluza likoleka singa naliisibirira fene n'akanyiridde bwe nti mwana yakula atya kugamba otofumba emmere noŋŋamba kulya fene kaatuddeko omuguze endebe 6 ate ng'olina 6 ogwange wanga atoyinayo ndala kati wazijjeewa sooka kumbulira enkwera advance sente zaali zina zigenda okukola ngenda kuleeta kawo wange nojja posi yano ukiki ate waliwo omutawana posi yano I want you to be specific munange nno osanze era kakati osanze nzija kugamba emmwanyi kuba yatonya wuliriza ne bukulukuta ne bugwe obuyaye tebuliiko fomula olowooza saabitegedde kaakati nno tonimbalimba oweza nkuba yatonya nekulukuse emmwanyi waziguze mulala tegedde kyoga neguse ye nakuneguse yabadde amalayo ekituufu yagenza okugira oli najja gira ate mu sente ebbeeyi esinga ku yiyo neŋŋamba twala ono nimunogera endala
era mbadde ngenda kwatano kiddeyo ngende wali mmwanyi nkunogere endebezo nga mukaaga ujjuzi none naye ateze akati gwe wasi engeri gy'oli musana oyase nnyo naawe ali butono nnyo wasibako busibi emwanyi ngenda kubuli kuteerawo endala awo wuliriza muzeeyi ozitwale omanyi omubbi omukalu olugezigezi obusente naawe babuddi kati nziriza ayo sente bazizza twebiri njala okoleko kimu onwire sente zange oba ompe emwanyi nkugambye ngenda kuteerako awo emwanyi zo nzanike ensi bwetu bwetandika n'empalana naye totogera oleekaana nnyo obumwanyi naaka 15 zokka mwanyi gwe bulijjo ozinoga zino babaaki tugenda maaso tudde wasenga Nakanja. mwa Tandika n'okweyombya wekenda ku zino. sikweyo ono muwala wange yatawanya ng'owoomye ogenda ku kibuga ayina banywanyi besenga olabika olina gy'olaga Embeera ekyuka wanda tuzo omumwanyi gwange embeera eyo. onyumye Soko tuliko era kakati mu banywanyi basenga kaotyo ebyango. kakati munaye Tuzo omumwanyi embeera ekyuka. Yo inayo ki. anyiridde nnyo lwaleero bulijjo si bwati wanyirira Omuntu oyina gwani. ate oneerabidde bwewaseppi yasenyegwa oyo seppi afumba emandule Muliwa kipeso tukyajja. kakati omanye ennaku zino luli wagenda n'otuguza lijjula ate nga awo alimu amenvu g'amatooke oba waleese ogwe wa seppi nja kunywa yewaseppi gwe wa seppi Makalya. okay kati sooka ompe emandule kalungi Nkayo. Njabala. njabala sooka ojje yanguwa jangu njabala nvaawo noneereza ebica Atera na mukacupa kange kano. njabala nga ajja Tokimanyi nti nina abaana e Kampala. agenda maaso Mbuleetako ne mmezo. abaana baleeta egula tule mumwanyi omwana aleeta sente nze ndinyirira kayola wenjaka oli mukulu munange ayinza obutakunyonnyolamu njabala bannange ate mandule bagiseera mwana nkoze ekikadira omwana wandeetedde obuzibu yalakunziza mu kyalo olwedda ali mu kyalo kiki mwana ayiye bannange mandule kati ya mwezi gujja fumba endala omwana wunolaba mwana wakola otya gwe amuzise mbw alaba gwe wakujjula kasika obuviri buno obukalinga obugogwa jakatta busi ate sikatuga ali ankasindika eri maama wako stupid van genda eri senga yatabuka tugenda mu maaso kale ogenda okuddako eno omusana guguno ye mukulu waani walukembya yali mukasaalu omanyire avu terina gwetabebbeza kakati musana yamulindiranga mune kisa mukwano kisa omwana alina ekisa ono weegenderezanga nnyo amannya wuliriza ono ekisa abakunsonyiwa kyokka geno gyolabe bano nobebasaano kyokka owedda neekunembe bintambulako sole mbadde nkyanoonya akamuli akalungi nga gwe naye nenja nfunayo awo akamuli k'omujaja otera okundeetera alijjo wakamunye nga bulungi sooka okwate ne bino ebimuli by'endaggu bano ebiwunya bulungi ebimuli ebiwunya bulungi byonna ebiwunyanga mukene ebiwunya bulungi amuleetedde ekimuli katuba tuli awo ne lukembya kisa ye muwala ono eyali agenda okufumbirwa ani lukembya kaate bulazo wuno yatona ebimuli ebyokumukumu oli yali w'amapeera ow'ebimuli yaliyo kati naye bannange kikikyonjagazi katonda naye omusajja ono muganda we waliwo ebintu byalina okwegendereza mu nsi tugenda maaso tunulira firimu olina akalevu ka musimenta twala eri oli yanga asimanya amatama gansitama kyokka gwamanyirira omwana ne mugamba muganda wange ne mugamba twali ffenna ne mugamba omwana ngenda muwasa mwana kati ate wuno yaliyo nalaba butasanyuka kumbe yaliya kanteme muteme babangu bamukikakale omuntu ayinza omuluma omutwalo gw'esente n'asirika ekintu mukazi kiveeko bulazo musana ye mukulu lukembya ye muto
simulwana wewunya amannyo oli wagamba ngo tuso kumwera soko mbuze gwani amakulu agali mu linnya ly'omuwala omuwala ali bamuyita Kisa kati ekisa kyalina asaze abooluganda bombi abakolera ekisa zeno ngenda genda mwe munamanya baayi olaba ebizibu ye baba yafutiza ye mugunzi agenda okulengera ddala mu lwanya kati ate kano kamazale nako toka kankubiza buladi ate kawenyuse stupid nasooka ayitawo kwaba tetumiri badde ki mwana abadde ki taata yeewuunya adage nimesa okufuna amazzi mu ttogero kumba omwana abaana batabuse omukazi aleese obuzibu wakati mu booluganda babiri tugenda maaso Kisa kakati kumbe posi yano bade ngina mkibira mungu okimanyi nakunyegede amawulire agatambula mu kyalo muno wetwakugamba yegwe Kisa ne tuga buli omukolera ekisa kale wakakoze ekisa mu bantu abatali bawamu ne namawulire buli omu akogerako nokolera ekisa abooluganda babiri uyagala kutuvumaganya ffe abakatinvuma owulira emiziro katinvuma posi yano Kisa kati wotunulira omukulu w'omubala noononyo wakasolya amanya gaabwe kutandikiddeko nondaba mwana nyuma kusekula busekuzi mu kinu kati tuswaza kati nno naye kojja alina ebizibu yaguza abantu babiri emmwanyi ndowooza olengera akaze gye kava teweewuunya nnyo oli yaguza emmwanyi abantu babiri era takyakozesa makuba manene ayita mu kibira eyo kuba amanya amabanja gamusinga obunene kati tugenda mu maaso kati otuddako eno abajje balikalize najje baliko oli otya gwe mugamba mutya tuli eyo kakati olw'ebizibu ebiriwo takyakanya nnyo na muganda we lwa mukazi naye ng'ekituufu naye yakimanya ti muganda wayagala omukazi yandeetedde enjule kakati kali so kufune kaliralira awo azaafune munayike ng'abuzebuze ku birowoozo kaseera ntandikira mu keebi bitaano kaliralira tujja kugira naye ng'omanya akagiraasi akatono kakabiddo njira teekamu ono muteremu ganna bamuyigiriza okukola mpikati njagala okuyigiriza owekyejo okukola mpizi mwakiremu olabe budde mulabwa walagi tebunaaba teri wadde akantu n'akamu genda okwetegereza apima mwana apima ono nga apima nga era ye mumpima wadde ali mu photoshopishi naye era kiki webale akenge si kalungi taasi kabimanya ebiga bitandise okutamwatamu era n'akaleese si mubi ebyabbala nga obimanyi n'ayitawo munange esenga totandika okwewolera wano okulaba wakaŋambiddewo nti nadde esente zo nzirina ezenka ali naye wulira kyogamba mbuga oyina tonawasa mu bavubuka banne bonna bawasizza ku kyalo ye tannaba kadimbu azze kuleeta sengo n'amusuulira enkesi andigambye bugambye nti munna nsuulire enkesi nesuula enkesi okusinga n'oteekamu ekyenyaga senga lubalala era mukadde siri muto nengenza okulaba akula abalinda musana nononyezaayo muna mbadde gamba senga bakisooka nononyezaayo munange abaana nga tebakyalabika nabo ku kyalo ogwa ku kyalo nga kuliko ennume 7 abawala nga baliko nga 10 weekanga bonna bafumbye mu malya g'abandi kakati mbadde njagala nsooke wadde ng'obitegeera ne balance tozza ku kyenkesi ky'ogenda okukola njagala ozisuule ng'oli mugumu suula enkesi ezo
Ne mukadde ensonga yange. Ensonga. Kyana kingamba. Kiruddewo kiganye buganyi ko nga kimatidde kubeera si kikulu ekitenye ekirya wadde kito naye era myaka kikinsanga. Naye ate wangamba ku kyenkesa ategeeza ki? Kale kandabe gye binaggwera. Poosi yano mwanyi obukawuziridde abamanja bye bamanyiza okumokumo. Yabba nogera ne kunto bajja kiwulira. Mbere naku zino sinu. Tezine entazikala na mangu. Tuzanyirako wano. Tugenda maaso. Kakati abaali awo nga kisa. Sera no kojja. Genda otya. Kojja. Kichigwe. Ntata ngobye. Genda okujja. Nagambo jeno wakugoba gamba kujeno. Na lubuto enze mbadde mayolide kawunga kuno kuta oli lubuto. Ebintu ebyo nakuga. Olaye nagamba nti abasajja ababiri tamanyi na nyiri lubuto amaze okuleeta ekizibu maka mulimu tamanyi na nyiri lubuto oli awe n'otumbudde butumbuzi oli tumbu aye tumbu eri oloda tamanyi na nyini tumbu tomanyi nga lwaki tomanyi wuliriza ebintu ebyo bye weekola mwenyinaze teyali muyayi naye gwe obukulupya obujjawa obukulupya butudde maaso wano bwesigamye tuli bantu balamu nnyo ulira abantu balamu gwe bino bisuubu posi yano kojja bansonyiwe sina gye ngenda kulaga. ogenda gabanya otya abaana kati omwana ogenda kikola otya onoomanyani ani kitaawe onookola otya omwana wuuyo kati wenna kitaawe w'omuwala amugobye kyokka yali ayagala abalenzi babiri omulundi gumu ate nga bafamire emu kati omutuufu tamanyi ani omuteresi eyamuteresa kakati tuba tuli awo nga musana enaku tutakyaterera kyokka n'omwana gwe baaleka ali lubuto ate mukubani omwana ali lubuto tamanyi kuba nani nanyini lubuto mutuufu kyokka naye awulira anoonya mukazi wakuwasa owuwe ataliimu nkayana oli yasalawo amulekere bulazo we lukembya simanyi lukembya naye akyalina ekirowoozo omuwala oli ekimwagala naye weeweeyo naye kati kaweze tekapimika naye ma keeko gwe teweetereddeemu enje nange neeteremu akange kali eri emmanyu kenja okunywako omanyi abatunzi b'omubala bagezi bw'omuganywamu nga yanywamu amazzi awo aye wala gisi yafaanana amazzi ayinza okwekata amazzi n'anywedde egiraasi nnya kyagende wa mukadde awo omwenge guba mulungi nnyo gwe ogwange mulungi kakachaka mutima takutenda buwongo kale byonywanga bikaawo ba nze mbadde ngamba nti ensonga zange oba wazikolako nandibadde nakikola wulira naye munnange obuzibu sikumanyi nnyo sikumanyi manya simanyi gyova simanyi gyozaalibwa kakati nga kizibu okukwata omwana w'abaana ne malaga mugamba nti munaye jangu obeere wano waliwo yali yamusuubiza nze kasita ova mukakola kakati ekibadde kireese obuzibu tamumanya fe wali eri ewamakoona oluva ewamakoona ku mukunyu fe be bazaale ewamukuyaawo yenze mukadde bulijjo yeggwa omwana tongamba oli mwana wa mwanyina ze nsanyusa okulaba bakira okuza omwana mukula mutyo wano bulijjo oli waawe wali taata wange muntu taata wano yoyawo mukuye mukunywawo kombe fefe mwana kumbe kitaawe yali musuubuzi wamanyi engeri gy'oli mutabani wa mukuye kati kankuwa wange olinawo gw'olinawo wuwo tobayigira mpola nina omwana wa muganda wange akuze yenna abuulukusa ayengedde ati yaliwo gwe Njabala oli wa Njabala agenze ku ffene manyi omwana ayagala nnyo ffene oyo kati aleka ali mu ffene alya ffene ayengedde omuto n'anaatera okwengera buli kaseera alowooza ku ffene bw'otamusanga ng'amulowoozaako aba amuloota aba tamuloota aba amulya aba tamulya aba amunoonya aba tamuloota aba amulya aba tamulya aba oli omwana ayagala ffene bali bonna banguli
kati omwana mbu bazadde bonna baafa naye kali omwana kamukuwe kuba munange womuwasamanya ndi gwe bani ye gwe bbaawe gwe kitaawe gwe maama we ate tubadde naye wano omwana nengezaako muyigiriza buli kimu akimanyi kumbe kati bwema mukuwadde mba mukwasiza aba agenze makulu matuufu owulira senga ye buvunaanyizibwa bwonna kati omaze ekyennaku kiwedde okentegedde ti oli mutabani wa lwamu sisobola otakuwa omwana wange asazeewo omuwala amumuwe bampita musana munaye yenze musana bwenja kankoleeza ate bwenkoleeza sibazikiza nakulabye nenga omwana akolera ne mu nsawo baana olwawo batono okujja oli n'akulekera munnaye n'atasaba balansi muli ba ssente mbamanyi era mutegeke omwana mumukuwe ggwe senga situmanyi kyatwala taata w'abaana naye omulabirawo kwegamba nti si mwangu anti munange omwana oyo mulaba kakati nze wemba ngeri gye kiri nze mukuwa omanyi tewabaawo abo abanja kati nze ng'omuntu omukulu bintu birange kirina obikolamu kugaana olina okuyiya n'ogamba munnaye omwana wa muno gw'otwala omututte mu ngeri ki ekyo olina okirowoozaamu ng'omuntu omukulu so situwagala oddaawo ate nkuwa okwasa ebiri so nga ate nsigadde kwangaazi okitegeera senga kandabe mutwalo so kwata ogumu ekitundu kakati ne bino byenywedde tonnansasula senga asabye ez'okuketta zazimuwadde obukesibwa bwawedde kati okwate nkusasuleyo ne girasi eyo naawe onywayo kenkomewo ndabe omuwala oyo musana waabwe ezo nno ndebeza mwanyinya sente zenkulekedde ono nno bano abemwanyi baba ne sente mpulira kilo ya lukaaga ne wakwakira abiri zino sente omulerawo ensubudde leero sigenda osuubula ekiddo mulaki awalagi n'abeeranga ne bano yesinga bulijjo ndina abaana katonda yamulaba obutazaala kaka ngeri gye kiri nti soke ntoleko olwasa lwanywedde zino muzina kugenda mu kikondoolo kuba zo ziba ku pembeeni sente yajja awaga buli kimu akiraba kiwedde kaakano ng'ayisa akabanga kasabiiti emu jangu omwana ono yabaaki gomesi bwe nagambye okuwogola nakugambye yuza buyuza abantu bo bwe waŋŋambye kati bano nayo tuge bajja nange olaba bwe byenninda manyi bagamba abaluganda bita newe byokoona tebyatika ajja tukozesa ensobi gye tudde wano ebintu gwe tutya oli senga buli kimu namugamba nemusasulira nawo era tebalina kye bajja kubanja kuba namuwa ogumu ekitundu gwange makaago agenkalakkalira senga omwala amubuulirira kuko banna ebino byebizibu byetusanga mu bufumbo senga ogenda okutwala omuwala omufumbiza gwe naye kukuba omubuulirira ebigambo ebyo byapakupaku kipayopayo modulo omuntu ayinza kwata atya amangu tonsuubirangayo okudda eno gye nkutwala manya nkusudde mu kibira tolina kuba oli kujja okudda wange beera ewuwo nange mbe n'ewange nze senga sijja gendayo nze saagala bya bufumbo nja kukuba olwikwaga amatama ago tambula nze saagala bya bufumbo yitawo ate olina okuzaalira omusajja olina okukwata obulungi omusajja kandi bamukwata bati ojja kumanya saagala ekyo gwe ekyoba olina okumanya ewange todda eno gye nkutwala yeewuwo neno olubuto olunuma sinaana akulya akufene bwakakeerera ndaba ettabbu ndagenda funa kikomandoze enkooye bantu benninda batajja bajja tulire wamu kakali kanene ntese mu kiyungu ndabe kanene ntese mu mmene naye yinza otusirira bali bagenda batuuka baabano enda buyo ne obunya dolaba yamu oza sibe bali bayingidde dda onobeerawo nze ompita musajja nti ngenda kuwasa wano nkugamba kufumbirwa weefuwa ekyokola kyokola nze naakuwasa kuleese mu maka w'ennyumba bazimbadde oli wano tutaala kubeera we ala kubeera wange ono nno yenna muzito bulungi yenna omulaba
Tusalisa obbala wabanya. Tugenda maaso essanyu yenna limubuganye. Babalindiridde dda. Genda okujja. Ddala. Kisanisa okuba. Yayambadde ddera ng'alinda awo omulabirawo ddala ndi yennyinimu. Ayina ekanzu yagiggyeeyo, ekanzu ye yamusebere yagiyeeko dda. Banne olugendo lwe wamwe luno wala era singa simbadde bantu bange nnyo nakunsuubiza nnyo birungi sandize nnyo nnyo yenna etamali situnula kusanyukira bintu byokka ntyasebo njealeasebo akagendo si ka muzannyo senga eradde mutya munnange gye mubulidde agafeeyo eradde nnya eradde sewo sewo yale sewo owange twalinze ne ŋŋamba bannange enkoko ebadde eweddemu n'amazzi awo naye munnaye tubalira n'akani ngenda kugongeramu era kuba munnaye ate esiriddemu ne ŋŋamba bannaalya ebinyeebwa biba ebiriwo ng'era omuntu akulaga nti wali ecupa zabadde bbiri nga z'abagenyi sinjotenga eyanziza keraka engeri yakanya ojja kugirira awo munange kasinga omwana mugumu emanyo nga kugwira nkajuza amannyo magumu ago wuuteeka awo ye munaffe asaanukula soda abanne yasenyezza munange ono yageze nangambye nti bajja nange baŋŋambye mujja ne ŋŋamba ate mmwe mugende mujje nga nange siriiwo mukubo tujja omanyi ate emirimu egyange mugimanyi mala kuteekateeka kakati era saagala kumalira wano budde njagala kugira entambula ensanga abantu bange ayagala kuddayo omuntu mwana wuno mbadde muleese wammwe saagala kati kyogamba senga ondeka eno mwana ama mukazi wammwe owulira obuzibu obuli awo oli agenza okuwasa mbu tuleeta mukazi waffe oba omuwadde bonna oba omuwadde kika mukazi tujja mulabirira kati omwana engeri era gye muleese kuba nadde ŋŋambe omwana we muleeta era awo wabaako engeri gye mba mugira nammwe ng'abantu abakulu era ebintu anti wali ŋŋambe era tukikoleko aye nenkwayo gumu akakaaga sya olaba kunkola ki kyogamba ntambulidde bwerere okujja eno nzirayo nga bwe nazze ate saakuloleetera kati omwana ŋŋende mukuwe nga tewali abantu bajja kunyiiga abakulu ebintu ki va mu ebyo va mu bintu byomubiweereza wange okubiweereza obuweereza mwana kammalemu kasoda tugende mwana wange situka bintu byokunkuba ddolera senga omwana muzana mugabe ewalala omwana engeri gye mugambye mujja kuweereza nange omwana emunaaweereza nja kumuweereza senga naawe sajja yesunga amasuuka mapya wali eri senga leka okuyogeranga bwogezi kubanga ntidde neŋŋamba senga ate agenda otukwata muliiso senga owafe otukwate muliiso banga bwebiziza edduuka oli naye munaye kasita mugize wadde tegiweza esatu naye era tujja kulinda kati ze munaaweereza ekitegeeza nti bakyalina okuweereza endala kino singa kyemwatandikiddeko nemutaneereza mukya anti omuwuli bamukwasiza mukazi wammwe mubawadde saagala muŋŋambe esaamu bawadde owuli tujja mukuuma owulira enkayana ngene senga tudde ngaesola akusigala abasajja babiri oba nekino oyagala tubale gwe nja kukuba empi oyingire ekisenge wano oba oyo tozze kufumba ege ennyinda ekubenga akatamu kati yagala kuddayo tugabane buno obusente olwo bulabo kankubuuli nze wange sikwagalayo todda wano wofumbiddwa gema ekirala bano abajja okugula eri ettaka emmanga eri enzivunuka w'olusozi yamukakasa talina kye yasigaza mu nsi kubanga newaka walowooza awawe yatundawo oluvannyuma lwa wiiki emu sabbiiti emu emaze okuyita mwami ono yawasa musana
kendo okujja naye Njabala alina kyannoonya bunoonya ndowooza musabiiti emu okubani omukazi omwetamiddwa ekyo kiba kirala oli mulwadde siri mulwadde laba ettabu lwaki tewafumbye emmere nze simanyi byakugenda sisobola kufumba ogenda mwezi nze nkufumbira ebbanga okuva lwe wajja tosobola kufumba tokola kitoyozangoye buli kimu kyakweganya kati nze najja akoleza zange ziziri mu nnyumba engoye tozooza zonna zigubye nina okulima nina okola kitoyoza osiba base tolima tokola ki zangoye ngenda kuteeka kagaali nkuzeeyo wasenga ngenda kukanyuge wasengaawo jjukira senga yamuga atudda okitegedde saa entu byakumbo nyaawe enyamu nkubaga amatama agakulinga obutaasa wano wajja kumalako mirembe saagala ebyomukwano bibaawo naye abakyala abamu bye batamanyi nti omusajja okuwasa okuteeka mu maka ate abatategeeza yakulabako bulabi kyokka waliwo ebuvunaanyizibwa bwolina otuukiriza mu maka nga ggwe so nga naye abaako obuvunaanyizibwa byose nenkulako kaka tuba tulya eza olunaku amba muwala wange mwamutikka olubuto musuula omwana gwenyabo nakufunisako olubuto nze yalukuwa nze naye sijjukira kati gwe waliwo second chance owulidde omwana namugamba nkuyagala nemuwa amapeera gange oba taŋŋamba ge gamuzimbye olubuto kubanga kimanyi bulungi era naye akyeyo omwana agamba wagenda mu maaso tewaddako mabega nze mumpe ngende mujjanjabi waleero olwo oyagala mukuwa ogenda omwongera olubuto era nulira bw'obanga tompa muwalawo kugenda kamulabirira kakati sebo mwesigalize kakati muzeeyi n'essimu ye mukakalukanye mbw anonye buyambi bala kugombolo omwana ngenda tulabe abakulu b'omuluka oba oluzannya nkuwa omwana omutwala ate omwongere lubuto lulala sooka okwate zino ebbiri muzeeyi ate okwo kwe kuli ebya antinento mugeza ne mwogera mbu simanyi kiki zino ebbiri tonyega ku bbiri era siwali antinento zino sente siziweze na bbiri era tuzirabye kati ngenda akola ntya anko nkugambye mala okulaba girasi ya walagi kisa bwe buzibu bwaliko katudde eno waliwo yagenda mu maka g'omusajja ofumba amina dalasiye awusumu kalimba eno waliwo wagire nga kawunga kayidde naye Njabala okufumba emmere wadde okumpa otuzinyweko oli mukubuka sonko gabuka sonko mbadde nzigi eyo omukazi sana mulimu gwakola omukazi tasobola kufumba mmere tasobola kwoza kakati obuzibu bwaliwo ate agenda kugenda alabe muganda wa musooka amunyonnyolemu tosa mutu mwana twawasa muto omwana tasobola kukola zange nevaayo nze njoza engoye bwenva mu kibira nze nsomba enku nze engoye akawunga omukazi neogaawaata ettooke byano obimanyi naawe mwana amugwako bamukuza bamukuza kubonaabona kokirabe nzijukiza bintu ebyo ati otandise omukazi ngenda mukwata muzi kagaali muteeke wasengaawe sengawe wawulya bwe yagamba ayagala kukwata kuba okumuzzaayo kolera ki wawulira yagamba ne wabadde agenda tundawo kakati ogenda muzza ne bwobeera owaempaata tasobola kulayigirize ne bwoyoza bintu tasobola kujja naga nti waayi ebintu babyoza bwe biti ennaku musajja twemuyitiriddeko era tasobola kugenda maaso nakugumikiriza kintu ekyo ajja kuyiga namuyigiriza kyokisinga ebirina okulanga omukazi ajja biga kasita amumanya nti tasobola era manya kyolina okukola kwe kumigiriza mpaka wanaatereera tugenda maaso era nga tulaba Njabala nga firimu walimasi jangu kadi afuuse ya woda tewali mazzi munju siirye sinnalya kwata ekidomola ogende ku genda oleeta amazzi nze simanyi mugga genda obuuza wa genda okida ali okirye mu luba erimu nze ne mbitooka ekyayo nja kukuba Njabala kwata akadomola okirye manga asuka linga envunza osaya mumvuma kati nkitegedde bya woda buli kimu woda abagenda nakuga kumbe muganda we mufumbo jja kubeera mwanje Steven oligino ne muzitugenda maaso
Oh, sijagaleta. Yamugamba sijagaleta. Ageretere. Asanze muganda we. Amugidde mu mbeera eri ey'emuzimu. Tugenda maaso. Ebintu bwe bitowe biri. Abona kakati kumbe Njabala aliye naafumba agenda olala amuyita Njabala tolinsanza muko Njabala abakazi babatinja kakati omanyi omuzimu okutandika okujja ewaka nga gwe gukuma mu kyoto. Mama Onawulidde amaloboozi ga maama we ng'alinga amuyita. Yali agala nnyo maama we. Omuzimu gwe gukumye mu kyoto omuliro okwaka. Obedda ali eno yeevulunga. Tamanyi kirina kukolebwa. Sabbiiti emu bw'eyita. naye Atandise okwebuuza. Wuliriza. ennaku zino mbeera awo nga nina bye Awulira amaloboozi ga maama we ennaku zino. Jjukira omuzimu gwa muganda gwasooka omulabikira batya. mba Kati maama we amuwulikira ayimba. nange we naayimba anampulira. Wulira. Wulira omuwala awulira maama we bulijjo ng'ayita Njabala. Jangu maama gwe wankuza ng'eki. Wuliriza. Jangu Tuwulidde sitole nnyingi nnyo ezikwatana ku Njabala. buli kyenkola omusajja Bw'atyo bwe Njabala. yali tasobola kukola kintu kyonna mu maka ng'omukazi we yandibadde aba. Naye ekyegyo kye kyaleeta ebyo engeri gye baamukuzaamu. Jangu Ebiseera ebisinga okukuza omwana ng'omulaga ekyokukola oba tomucunga oba tomubonyaabonya. Wabula buli kyenkola ate oba omuyigiriza kuba mu biseera ebijja mu maaso batojja kuba naye. Kati ayita maama we. Njabala tolinsanza muko Njabala abakazi bakola. Wulira. Maama Yafa dda. maama Ne bamuziika. Tatya maama we. Tamanyi kwabuluza ndagala. Maama ng'ajja yabuluza ndagala. Bannaye mwegendereze. Ebintu bino gye biri. Era olugero luno teri atalumanyi olw'omwana ow'obuwala. Njabala oyo yali muwala mulungi nnyo, maama yali yamukuza ng'amuboobeza si kubi, naye omwana alina okuyiga emirimu naddala abaana b'obuwala. Kale nno kiba kirungi buli muntu yenna akimanye, naddala abakyala. Buli w'ogenda mu maka manya nti olina obuvunaanyizibwa bwo ng'omukyala. Tugenda maaso. Ali eno alima. Ebyokulima tasobola. Mudda atemako matu. Buli kimu awula talina maanyi. Buli wawulira akayimba maama yayimba. Tamanyi kulima. Empewo n'eryoka ejja nnyingi empewo n'atyamu. Tamulaba. Tamanyi kulima. Maama Amuyita. maama Amaye ebintu by'emizimu nno nabyo alabika mu ngeri ndala. maama maama Huh? maama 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 Omuzimu gujja. maama Njabala. maama Wulira essannyalaze limujjira. Muzimu we gwajja kusooka gumuyingira. Kati we gumuyingira Njabala asooka n'akwata kiddima. Yasooka n'akwata kiddima nga ku supiidi kwalimira kukka. Tamanyi na tulakita. Supiidi Njabala kwakubira enkumbi tamanyi tulakita. Ayali tamanyi kulima tema n'ayanjala bulungi nnyo. Muddukaga alima nga nkoko. Mulwatema ebigere ne biyanjala akasuka. Laba supiidi.
alinga ali mu generator alinga ali mu ka generator ku speed kwali mira filimu bagiyita Njabala tulaba kina Uganda tugenda maaso uya alina ekyejo laba omanye okulima yiika oli nnyina yali mukazi mulimi era olwonyisibwako omuzimu gw'omulimi oba ojja kulima tannakuwa tatuyana namuwadde laba amaanyi gakozesa yalima wonna eyiika namba laba eyalitandise okulima ne gutema gwo sibansanga agenda okwetegereza yalima olubimbi lwa nnaku nga 7 wiiki olubimbi nange wano nanze nnimyewo yasanyuka nnyo kanyinyuke naye nga tannakoowa yasalawo anyuke kati anaalima n'enkya anyuse Njabala ye firimu gye tulaba era nga twagambye firimu zino osobola zifuna mu Uganda wana watundibwa firimu zonna enjogerere era firimu ezitundibwa mu matundiro gonna osobola okuzifuna firimu kakali mu sana ku luno agenda okujja nga mutuufu omukazi yalimye yeewuunya nnyo awo naayize awo nkirabe ajja kusobola nali nawasa tulakita nga simanyi mwana talima afuukuula mmere buli kimu kati afumba buli kimu amazzi ateekayo enkoto nenaaba mmere n'aleeta kati awa nange ntegedde ndi musajja era omukazi gwe nina ndabira ddala ajja kulekani ampa emirembe ng'atambula kuddaka kumbe ennaku zino oli omukazi alina ekirima si yalima alina ekirima tugenda maaso olayi mukyala wange webale mukwana twafumbye ku kidoodo fumbye ekijjanjaalo supa fumbye ekijjanjaalo jja kiwulira pomera nnyo kubanga kijjanjaalo ddala why avuluba ayinza okugamba ava kulwana ali mu lutalo lwa bya mmere omanyi okufumba kumpe si yafumba siga kuddamu kubonaabo tannakimanya bumanya bwakwata enkumbi ogenda okulima omuzimu nga tegunnajja Njabala inaze se sana inaze se kyayisobola ono naye amaali ewe katajja ayagala ku leeta nkulage kakali omuzimu guno gwajjanga oluusi nga gulinnya ku Njabala kadi gwatandika okujja nga gutunula gulawo wali wajja waba tewali ajja ne gukwata enkumbi gulima ku speed tugenda maaso gulima ku speed gyotalabanga why sorry olina kamwenyi kisinga luli musanyufu kwene ennaku zino ebintu bigonze okimanyi nti omukazi wali mutuufu ogamba tumuyigirize kati yayiga omukazi akola tamanyi kalogoyi omukazi alima buli wagenda mu lubimbi alima yiika omukazi bw'atandika okufumba ogamba kikino kati yagenze kulima gwomanyi lero wanaalima alima yiika namba enkya n'asiga yiika 2 laba kumbe si yalima ebirimo gyonna buli kimu yayiga tolaba nti olima nze kimanyi teryansinga kusambula owakana tolaba nti nze nalinga nima omukazi oyo ku mbeera ze tosobola kuŋŋamba mbu alima bw'atyo nze nkugambye nakati kakati ali mu nnimiro tugende olabe tugende gwe nkulage ojja kakasa olubimbi alimo kakasa mala kulaba waalimye
ongambye jo yasigayo namba omanyi muto wange omanyi owakana nnyo omuntu nkugamba oli omukazi twawasa mukozi oli awo kumbe azimu alienda anafanya kazi azimu afanya kazi azimu ali kunkumbi kuchidima mukazi alima tuleta basibe tuleta tulakita era gwe toboyina okumanya omukazi ajja okulima eyika era saagala ogire tumukange kuba kiba kibiwa omukanga tugende ku muzimu guli ogukabala gwanjala gutema ne genda okulengera kugenda waliwo atalima afuukuza tukati kikino muzimu amanyabo olwamulaba nabetabu one musananyazi kati lukembya bala mutayagala bagenzi ono yatemerawo bulijjo babasanze omuzimu gwatema butemi firimu eno tujja kunoonya ekitundu ekirala yebadde part 1 ya Njabala tujja kwa tugikutuusako essaayo n'okuvamu emizi video lugala era nga